Okutandikira mu saza Mawogola olukiiko lw'essaza Mawogola lulabudde abantu bonna abeefunyiridde okutunda n'okugula ettaka ly'Obwakabaka mu saza lino okukikomya bunnambiro kubanga bonna bagula mpewo. Omumyuka asooka owa Muteesa nga yavunaanyizibwa ku ttaka ne pulojekiti oweekitiibwa musawo Susan Namukwaya agambye nti bw'abadde alambula ettaka ly'embuga ye Mawogola asanze waliyo abantu abaasaayeeyo nga bataddemu n'amakubo n'agamba kino tebagenda kukikkiriza. Tuso okulabula eri abantu bonna abeefudde bannannyini saza nga batandise okutunda ettaka era bonna abakikola mu kikomi bunnambiro. Era ndabula abantu mwenna abalimbibwa limbibwa nga babaguza ettaka ly'essaza mugula mpewo muve ku ttaka lya Ssaabasajja. Ekinnuma ennyo nga ffe abakulembeze ffe tulimu ffe twenyigiddemu tuli mu kutunda. Ekintu ekyo kiruma nnyo nnyo. Ssaabasajja akuwa obuvunaanyizibwa ng'amanyi nti akwesiga kuba ye maaso mooji naye tuleke kuwebula nyaliye nga tukola ebitateekeddwa ffe nga abakulembeze. Waliwo omukulembeze omu eyeefudde nannyini ttaka lya ssaza amanyino bagamba ye minisita Abattemyetemye obukubokubo eyo mu nnimiro tetukyayina ne we tulimira ali mu kutunda ttaka yakatwalayo abaguzi abawera bwe batwalayo ggula ettaka eryo muliveeko babaguza mpewo mujja ddifunamu obuzibu. Nze mbalabudde era nammwe abeesenzaako mu bukyamu obwo obutundu bwe bagenda babaguzaaguza. Mu ngeri y'emu ku kyalo Ibaale Kalusonsomezi mu ggombola y'e Bulongo mu disitulikiti y'Essembabule wabaluseewo enkaayana ku ttaka wakati w'omutuuze entonde y'owaasi wamu n'omulala Buguluka Wilson ne Nayeebale Kadiidi nga bonna balunzi ba nte. Tonda y'owaasi agambye nti yagula ettaka yiika 10 ku Buguluka Wilson okulundirako wabula ku ttaka eryo kwaliko yiika 2 ezitaali zize era bannannyini bwe baagenda mu kkooti y'LC lyamuggibwako olwo yamuguza n'amusuubiza okubaako lyamuddizaawo. Wabula babadde bakyali awo ate Buguluka Wilson n'afuna omuntu omulala Nayeebale Kadiidi n'amuguza ettaka lyonna olwo ye Buguluka Wilson n'asenguka n'enteeze n'agenda mu bitundu eby'Bulemeezi ne Buluuli. Ntonda y'owaasi yeekubidde enduulu ku poliisi era ekutte Buguluka Wilson kyokka ate oluvannyuma n'ateebwa. Nasoka ni ngulita kani Buguluka ika 10 nangu zita kalye damu era ntoza ni musinga na yeni nda muni nansali data kalye hika 2 zibere zange na yekati itakeryo yaruguza na yebale hika 2 nazo naguruza famu yeye na naguruza muhika zanje 2 eva na yebale kadid katumwali nbangoba era nja ne misinde ninga mu musaji anzibide taka na rutunda ninga na RDC RDC nangu bisaka aka aba police yenu batuka ku kitundu amusaja nbamukwata minister w'ebyamataka nali na alimene naga umusajja mu muti Buguluka nakwata enteze nafunya nagenda natwala ettaka lyange hika 2 nateka ko enteze nagenda nanyaga obukadde 16 naye jo government yarwa ya wakati etuyamba umusajja natwala ettaka lyange bwati mbade nsaba government enyambe ndi musajja wa wansi na senti. Omubaka wa president yatula Essembabule Lieutenant Ramadhan Walugembe ensonga z'abantu bano aziyingiddemu buli omu n'amutuma ebiwandiiko bye. Ayinagira byegulo ne bagamba tiziri mu kkooti ne mbagamba baleete ebiwandiiko byabwe bagambe bonna buli bwomwajje n'obujulizi bwe ne bagulira n'ebintu ebiri mu kkooti omanye oluusi balimba nti biri mu kkooti ng'ate tebiriyo nga bakiyisatiisa so mbagambe baleete ebiwandiiko byabwe byonna tubira kubanga omusango bwe guba mu kkooti ate alandikita guyingiramu so ekyo kye njagala okusooka okwetegereza. Musaza Buddu ensonga z'okusengula abantu ku ttaka e Masaka zisitudde minisita ow'ebyettaka Nalule Judith Nabakooba n'aleka ng'awadde ebiragiro ebikakali ku ttaka lino erikaayanirwa abanene mu gavumenti. Omusasi waffe Tomusange Kayinja y'alina ebikira ku bino. Oluvannyuma lw'abatuuze okwekubira enduulu olw'abagagga baagala okubasengula n'okubagobaganya ku ttaka kwe bawangalidde emyaka n'ebisiibo, minisita avunaanyizibwa ku by'ettaka Judith Nabakooba yabitaddemu engatto n'atuuka ku ttaka lino n'aleka ng'ayisizza ebiragiro eri abakulembeze. Mu lukiiko lwabaddemu ku kyalo Nakigga mu ggombolola y'e Bukakata mu disitulikiti y'e Masaka nga wano we wali ettaka likaayanirwa, minisita Judith Nabakooba oluvannyuma lw'okuwulirizaayo ensonga z'ettaka lino alagidde abakulembeze Masaka mu bwangu obw'ekitalo okuteeka envumbo ku ttaka lino n'alagira n'obutasengula mutuuze yonna. Ettaka lino erisitudde minisita Nabakooba
liwekiza ako obugazi bwa square miles 3 zeyika ange 12 ngalisangibwa mugombola yebukakata mu district ye Masaka nga kigambibwa nti lyali lya batuuza 32 abasalawo okutandikawo ekibiina ky'obwegasi ekya Nakigaranching Cooperative Society Limited nga baalifuna okuva mu government okukolerako emirimu omuli okulima n'okulunda nga n'okutuusa kati byebikolebwako saaka abatuuze abaliwangalirako. Wabula abatuuze kyababukako okukitegeera nti ettaka eryali ery'abantu 32 lyefunzibwa abantu bana bokka ne balifunako ekyapa nga bano kuliko Paulo Mukasa, Juma Muganga, Justin Kizindo nga kigambibwa nti bano baafa okujjako Fabiano Matova akyaliwo wamu n'abaana b'abagenzi abatuuze be balumiriza nti be batunze ettaka lino eri abanene mu gavumenti kyawulikise nti abagagga bano ettaka lino ate baaliguziza kampuni eyagala okulimira k'ebinazi oluvannyuma lw'okusengulawo abatuuze. Abatuuze bakabidde mu lukiiko lwa minisita n'abakooba nga bwe bamulaajanira aveeyo abataase ku banene bano abaabalaaliseddwa okubasengula wakati mu kubatiisatiisa okubatta singa tebaamukattaka lino. Ssentebe w'ekyalo kye Nakigga Kasanje Kintu Joseph abatuuze kwe baliyumiriza okubaako kyamanyi ku kutundibwa kw'ettaka lino ategeeza minisita n'abakooba ng'ebyogerwa bw'atabimanyiiko nti kuba endagazo z'ettaka lino bazikolera mu bannamateeka. Omubaka w'ekitundu kino Ronald Evans Kanyike kwe kusaba minisita akole buli ekisoboka okutaasa abantu bano baleme kufuuka momboze mu nsi yaabwe. Wano minisita n'abakoba wasinzidde n'ategeeza nga President Museveni bw'atayagalira ddala kuddamu kulya muntu yenna agobwa ku ttaka mu kisanja kino n'alagira omubaka Ronald Evans Kanyike n'abakulembeze Masaka okussa envumbo ku ttaka lino kiziyize ababadde baagala okulitwala okutuusa ng'ensonga zonna ziwedde. President yagambye nti teri kuddamu kuwuliza muntu ng'agobwa okuleka nga bayina era yagambye nti y'ensonga gy'agenda okusosowaza mu kisanja kino abantu bakulaba nga batuula ntende bonna bonna bwe bali. Ettaka lino honorable mufune baloya muliteekeko kavyete amangu ddala n'ekirala okunoonyereza okulaba ebibanja by'abantu. Abantu bano bayinza okuba tebalina buwandiike naye bwe baba nga baaliko emyaka 12 nga 95 tannatuuka kitegeeza nti etteeka libamanyi. Tomusange Kayinja ku lwa CBS Masaka City. Ate mu ssaza Busira abakulira ebyokwerinda Entebbe batandise okunoonyereza ku Battemu abazinduukiriza abatuuze babiri ne babatematema ku kyalo Lugonjo Nakiwogo mu kiro ekikeseza olwaleero era omu ku batemeddwa afiiriddewo. Omusasi waffe Kakooza George William yalina ebikira ku bino. Okusinziira ku batuuze ababeera mu bitundu eby'omu Lugonjo batukakasizza nti bawulidde okuyayana kw'abantu abaagudde mu Battemu mu kiro ekikeseza olwaleero okwabadde Sali Ronald amanyikiddwa nga Koko Finger ng'atemera mu gy'obukulu 32 nga mutuuze w'e Lugonjo Nakiwogo ng'akolera ku mwalo ogw'e Nakiwogo ne Kamba Patrick Kamuhiji abagudde Battemu ne babatematema nga gye byaggweredde nga Sali Ronald aluguzeemu obulamu ng'afudde ate Kamba Patrick ng'addusiddwa ku ddwaliro lya Emmanuel ng'ataawa okufuna obujjanjabi. Abatuuze abaawuliddeko enjega eno batutegeezezza nti embeera we yagwiriddewo baakoze kyonna kye basobola okuyamba abantu bano kyokka baagenze okutuuka ng'omu ku bo asigaddeko kikuba mukono nga waayise akaseera katono n'alugulamu obulamu. Ekikanga bwe kye twafunye mu Lugonjo omwami gwe bayita Kamuliji yagudde mu Battemu ng'atambula najja ng'awogga n'ekiro ng'alaajye n'abatemu bamutta ne tumugulirawo n'agwa mu luggya oluvannyuma yasangiddwa ng'atemuddwa mu kyenyi avaamu omusaayi mungi naye oluvannyuma n'atutegeeza nti waliwo ne munne gw'abadde naye tamanyi mbeera gy'alimu. Kati twagenze okukwata amatooki tumulise twasanze ng'oyo mwami bamuyita Koko Finger nga naye agudde eri afuuwa musaayi afuluuta oluvannyuma wayise dakiika nga 10 n'afa. Ssentebe w'akakiiko k'ebyokwerinda Entebbe ate nga ye mbaka wa pulezidenti atuula Entebbe Haji Nuru Njuki Mbabaali atukakasizza nti bwe baategedde enjega eno baasuuliddewo enkessi era we tujjidde ku mpewo nga waliwo abamu ku bantu abateeberezebwa okwetaba mu Battemu buno nga bakwatiddwa nga n'abalala bwe bakyawenjezebwa kubanga bano baabafumisa essaawa zaabadde 5 ez'ekiro nga bali mu kutambula era nabo ababbi abo kye mmanyi kati beeyambisa omukisa okubeera nti balaba nga tewali bantu batambula kati beeyambisa kafigwe baba gwikiriza ne bamukwata ne bamufumita ne bamubba naye nga tumaze okuyungula
aba wanvu na aba ampi era wenjogereza tukuteko omusajja omu tulina yo wano ku polisi nachiwogo twagala tuliidinge oba tukulembere atulage n'abalala ku CBSFM eyobujjajja nze George William Kakooza Entebbe. Ate musaza Kyaddondo abasuubuzi mu Kampala abalemeseddwa okugula amaduuka gaabwe okutandika okukola basazeewo batandika okutembeya emmaali yaabwe ku nguudo z'ekibuga okutuusa ng'ebizimbe ebiguddwa. Abasuubuzi mu Kampala bagamba nti wandibanga waliwo emizannyo egizannyibwa ku ngeri ebizimbe gy'ebiggulwamu ate ebirala ne bisigala nga biggale. Abasuubuzi batandise okukolagana n'abakuumi ku bizimbe okubagirayo emmaali yaabwe bave mu bizimbe by'abagagga emmaali bagitembeye. Banaboogeddeko n'ekyabasa baganti embeera y'ekibuga ebatamye kabanoonye ebibanja awalala. Tusaba zino fena tugenda kwengera obutembeyi abagaga tulabibalekera amayumba gaabwe kubanga ati abantu tuli awole nti wetusula bakubanja abaana baagala kulya fubeyi ntwagala kwerabirira tulaba nga abantu ensi egenda kukola ki genda okulema ake tuyingira obutembeyi otembeza ebintu byafunako kakuli obeereho famiri ebeereho fena tukalugenda kufuuka batembeyi wakati dweka tusaba sente tetuziina era olunoonya sente zine tuzimu ez'ogw'omusanvu n'ogumala nga tufulumya bintu nga tufuuka batembeyi tetukyalina kyakkola naye abagiga batuleetedde embeera y'okubeera abatembeyi naffe obutembeyi tetujja kubwaga naye tugenda buyingira lwa mpaka tusobole okufuna ekyokulya. Musa za Kabula ab'ebyobulamu mu disitulikiti y'erya Ntonde basobeddwa olw'omuwendo omunene ogw'abantu abaasooka okugemwa ekirwadde lumiima mawuggwe ogweyiwa ku ddwaliro. Omusasi waffe Kanwaji Baziwane yalina ebikirawo. Omuwendo gw'abantu abaasooka okugemebwa ekirwadde kya COVID-19 nga baali balina okuddamu okufuna akayisa ak'omulundi ogw'okubiri okuva mu mwezi ogw'omukaaga n'okutuukisa ddala kati nga tebaddangamu kufuna akayiso ak'okubiri gweraliikiriza ab'ebyobulamu mu disitulikiti erya Ntonde olw'abantu abangi abagenda ku ddwaliro ekkulu erya Ntonde okwagala okwefunira akayiso ak'omulundi ogw'okubiri. Abamu ku abo abaagemebwa omulundi ogwasooka nga balindiridde okufuna akayiso ak'okubiri balaze okutya olw'okufuna endwadde ezitali zimu oluvannyuma lw'okulemererwa okubaddamu okubagema n'okubakuba akayiso ak'okubiri. Akulira ebyobulamu mu disitulikiti erya Ntonde Dr. Moses Nkanika ategeezezza nga eddagala erigenda okweyambisibwa mu kugema abantu bano naddala abaasooka okufuna akayiso akaasooka nga balindiridde ak'okubiri essaawa yonna lyakutuuka mu disitulikiti erya Ntonde. Dr. Nkanika agumizza abo bonna abaasooka okufuna nga akayiso akaasooka okufunibwa ne wayitibwawo ebbanga ngewe katasobola kubatuusaako bulabe bonna. Kula CBS ze Kanwaji Baziwane erya Ntonde. Ate musaza Buvuma abakulembeze mu bizinga by'Ebuvuma beeraliikirivu olw'abaana abeenyigidde mu kukola emirimu egivaamu ensimbi okweyongera obungi nga kino kyandiviirako abaana bano obutadda ku masomero nga gagguddewo olw'okumanyiira okukwata ku nsimbi. Bano nga bakulembeddwamu nnyini ntebe w'eggombola y'Ebugaya Serwanja Jordan Mugobansonga bategeezezza nti newankubadde abaana bangi bafunye embuto era nga y'ensonga ebadde esinze okutunulirwa eyinza okuviirako abaana obutadda ku masomero naye ate waliwo n'ensonga y'abaana okutandika okwenyigira mirimu omuva ensimbi ng'okuvuba n'okukalirira ebyennyanja nga kiyinza okubayinula ne batadda ku masomero. Baali basoma tebakyasoma kati beenyigira mulimu gwa kuvuba abamu ne beenyigira mulimu gwa mukene kwabali ku mpalama ne kitukosa nnyo n'olwekyo nibanga nsaba gavumenti etuyambe kubenga bwe bange eresipeta basoko okukana n'abasomesa abaana bano basobole okudda ku masomero era mu mbeera efaanagana bw'etyo ajja kubanga kiraba nti embeera ejja kudda mu nteeko. Y'omubaka omukyalo owa Buvuma Suzan Nakaziba anenyezza abazadde abatafuddeeyo okulondoola abaana baabwe nga bali awaka n'agamba nti ekiviiriddeko embeera eno mu kitundu ekyo. Abaana baffe ab'obuwala bangi nnyo bafunye embuto abamu bafumbiddwa olabira ddala nga education system y'eggwanga agenda kusira. Tusaba abazadde abalina obusobozi tusaba abazadde abalina obusobozi obw'okusomesa ku baana baabwe waka bakikole, abatalina busobozi busomesa baana baabwe waka era nabo tubasaba abaana babateekeko eriiso ejjo ginnyo kubanga abaana baggwanga
Okuddayo mu saza Buddu poliisi ekyotera etubidde n'omukyala ateeberezebwa nti musezi nga ne poliisi emutidde nti ayinza okubasala ekitambo. Omusasi waffe Sozi Sekimpirwazi kalukuvire ku ntono. Omukyala ono ateeberezebwa okuba omusezi yakwatibwa ku lwakutanulwa ssabbiiti eyise ng'abatuuze bali batandise okumugajambula nga bagamba nti baakoowa abasezi. Yajjibwa mu kitundu ekimanyiddwa nga mu Katengo mu tawuni kansa ekyotera olwo poliisi n'emukuba mu kaduukulu kaayo. Kyokka nga buliziwera ssaawa mukaaga ez'ekiro omukyala ono agumuka n'ekkomera lyonna ne ligugumuka nga ishawaliza abasirikale ate okutandika omukuumira ebweru ng'amutadde ku mudumu gw'emmundu. Afande Mutero mukwanaganya wa poliisi n'omuntu wa bulijjo agambye nti omukyala ono yava mu bitundu bya Ssembabule nga kati bakyanoonya amagezi agayinza okumutuusaayo. Mu ngeri emu bba abatuuze awamu ne ssentebe waabwe ku kyalo kijajjasi mu ggombolola y'Endago mu disitulikiti ey'e Lwengo bayimiriza essabo lyamutuuze munnaabwe ategese yakoza sulayiti nga bagamba nti abadde atandise okufera abatuuze mu kitundu ekyo ng'ate abamu ku bantu bajjanjaba ate era nabo abateekamu empisa ez'okukola ebyambyone. Kusaini Kasumba ssentebe w'ekyalo ekyo annyonnyodde ensonga ezibaviiriddeko okugala essabo lino. Nga abatuuze w'ekijajjasi nga beegasse wamu ne siyamaani waabwe Kasumba Hussein bayimiriza essabo lya mwami Kakooza sulayiti olw'obutaba na biwandiiko n'okujanjaba abalalu n'abagamba nti nagamba omulalu nti genda mu nyumba y'omuntu nga weyambudde ebizibu bijja kuggwera eyo ebizibu bwenebogeze bijja kuggwera mu nyumba muli obijja kuba obireesa eyo so essabo lino tuliyimiriza olw'okubeera nti ekintu ekyo abatuuze leero twakisanyukira. Kula CBS FM nze Sozi Sekimpirwazi. Musaza Busira akabenje kagudde ku luguudo lw'e Masaka mu bitundu by'ensangi emmotoka bw'eremeredde omugoba waayo n'etomera omugoba wa boda boda abadde atiseeko omusaabaze n'ebintu ebirala era omusaabaze afiiriddewo. Akabenje kano kaguddewo ssaawa zibadde nga nnya ez'enkya ya leero era n'omugoba wa boda boda naye addusiddwa mu ddwaliro nga biwala ttaka. Abeerabiddeko n'agaabwe nga akabenje kano kagwawo bagamba nti wa boda boda abadde atisse ebifuluusi nga abadde atwala mukyala mu katale. Abadde ku pisikije kwesifuruusi bana bakazi abalina emidaala y'amatooke n'ennyaanya abadde asije kwesifuruusi ky'amatooke n'ennyaanya zikutte mu ngalo mu kaseero kati emmotoka ebadde eduka ku mateva mu kyalo emmanga eyo n'etomeragana n'owa boda omukazi wayekubye wansi afiiriddewo. Boda etafiiriddeyo kati ali mu ddwaliro naye omulambo guli mu mmotoka gw'omukazi guli mu mmotoka ku poliisi ezanti kati tibana kutwala mulago owa kamweto kabada vuga speed kati atene n'owa boda boda nge yabada tise kwesi esawo chemele nga atude nga kutanka ato mu maso na atade kakasero Kenya ya ndoza nga tawe tabulunje mweto kagwefubu tise mkakona owa boda boda nakanka na atene na adugwa mu. Poliisi omulambo gw'omufu egujjewo n'egutwala mu ggwanika ly'eddwaliro ekkulu ery'e Mulago nga n'okunoonyereza ku kabenje kano bwe kugenda mu maaso. Bannaffe amawulire agavudde mu bitundu bya Buganda bwe gatyo bwe gagenze tuddingana ku ssaawa 8 n'amawulire amalala tova ku mukutu kya Bassa.